abantu abawangalira mu disitulikiti y'e Busia bibayita mu buli lukya era amalwaliro agasinga temuli bikozesebwa. Kino kye kiwaliriza eyaliko kaputeeni wa ttiimu y'eggwanga ey'omupiira ogw'ebigere Denis Masinde Onyango okudduukirira eddwaliro lya Masafu Hospital n'ebikozesebwa okuli emifaliso, mama kit, bulangiti n'ebirala okuyambako abalwadde okuyita mu nnaku enkulu. Denis Onyango agamba newankubadde ebiseera by'ebisinga abadde abeera mu Kampala ne South Africa wabula asibuka mu disitulikiti y'e Busia nga kimukakatako okudduukirira abantu ba disitulikiti gy'ava. Denis Onyango ne mikwano gye bazannyemu n'omupiira ogw'omukwano ne ttiimu ya Busia Select era ttiimu ya Onyango neguwangula mu kakodyo k'okusimulagana peneti 2-2. Onyango agamba kino kigendererwamu okutumbula omuzannyo gw'omupiira sako n'okugwagazisa bamusaayi muto. Ono mu mupiira guno abadde awerekeddwako Hassani Waswa Mawanda, Eddie Kenzo, Ande Mwesigwa n'abalala. Webali nnyo, webalire ddala Denis Onyango olw'ekikolwa ekyo kansuubire